tuli ku Ugandan lifestyle mwebale tugoberera nze waso Emmanuel katusubire muli bulungi nyo amugamba mutya mikono gya February abera onoga akangobera lifestyle okola kyamanyi nyo kantandikire wano wenyini ku nsonga za mwami Frank Gashumba kokasi ya Buganda bwevuddeyo netowa order mwami Frank Gashumba ye tondere obuganda n'obwakabaka bonna before 24 hours elapse kino kivuddeko Buganda kokasi okuvaayo okulagira mwami Gashumba yetonde akivudde ku bigambo byayogedde olunaku lweggulo ku Facebook Live gye yakoze mu yavumiridde n'okujeregereza Katikkiro wa Buganda n'okumuyisaamu amaaso okumulangira obubbi okuli ake n'okumuyita omufere byonna yabimuvumya omulundi gumu mu Facebook Live gye yakoze kino kivuddeko kokasi okunyiga n'eragira mwami Gashumba yetondere Abaganda yetondere n'Obuganda olw'okuyisa olugaayo mu Katikkiro wa Buganda of course Abaganda bamanyi kasabalagira ekiddaka obokimanyi mujjukira kye bakola wano mwami Gabushenga ne Bukedde wano babakubegulira Obuganda ne bagamba temudda mugula amawulire ga Bukedde okumala ekiseera mwamanyi ekyaliwo paka Kabushenga yabone yetunda this time around kati Gashumba bamuladeka akazitaako mpozi nga banajjako ekigere naye banga bakitaddeko omuganda wange ojja kulaba ekijja okuddi tebajja kumaliza yetunze so embeera yabaddewo teyabadde yavunaanyizibwa alina katono newankubadde omuntu onyiiga n'onyiiga otya naye envuma Gashumba gye yavumyemu Katikkiro teyabadde ya basajja bakulu yabadde yaba myaka gyaffe bife tubikola n'ovuma n'omuteeka wali naye kati abantu nga Frank Gashumba ne following gy'ayina n'ekitiibwa kibamuwa toyinza kudda ku Katikkiro akiikirira Kabaka Ssaabasajja omulamba n'omwemulawemulawo tebagaba bina byamuwemudde bigaite abadde birungi alina katono so kino kivuddeko Buganda kokasi okugamba nti munnange within 24 hours mwami Frank Gashumba ayina okubanga yetonze nga n'ebigambo byabyo withdrawinze beyayogedde ku Katikkiro of course Buganda mbumanyi bwina influence y'amaanyi nnyo mu Uganda muno Buganda bwina influence y'amaanyi nnyo bwe bukola percentage singa okubeera ennene ey'abantu eyinza obutaba mu tribe naye abantu abakkiriza mu Buganda n'abakkiriza mu Baganda bangi nnyo nti Oluganda lulimi olusinga okwogerebwa mu Uganda ne bwogenda mu nsonda ki ey'eggwanga kizibu okwogera Oluganda n'olimu okufunayo omuntu akwanukula kizibu nnyo it really happens ti Abaganda east west south north buli wogenda webali n'olulimi Oluganda in fact ng'oggyeko Oluzungu olulimi Oluganda ye second language esinga okwogerebwa then n'Obuganda ye kingdom esinga okuba ey'amaanyi ennyo eyina influence y'amaanyi nnyo si mu gavumenti si ku bantu babulijjo ku ground era olaba Kabaka wa Buganda niwe bayogera n'abantu tagamba Abaganda agamba abantu bange abali mu Buganda bwati bwatera obayita kubanga Buganda teri mu Baganda bokka ejjudde abantu aba buli category ababeezaawo Buganda so abantu bangi abakkiriza mu Buganda ne Gashumba yakyogedde jjo nti Abanyarwanda abaazaaliwo wano bonna bakkiriza mu Buganda ne Ssaabasajja kati ate ye omusajja y'omu eyakutte Katikkiro n'amuwalabula n'amuteeka wali so byebyo ebyabwe katubirinde gyebinaggwera oba netondo bati yeetonde naye akazitokuba akamutadde kudda katulinde oba na withdrawinga statement se neyeetondera Obuganda naye abyakoze tibyadde byavunaanyizibwa okulimba kubi newankubadde omuntu onyiiga otya naye kyabuzeemu si ye Gashumba gwera tusubira okukola ebyo